masaga. Luli yali atusubiza okujja mu studio bambi emirimu negimukwata n'atasobola kujja mu studio. Naye olwaleero tumufunye wano live ali mu ofisi ye, nze mulumbye, tunyumye, twogereko, ababuzeeko, ababulire kigenda maaso. Mukiwulire omuzungu kyagamba from the horse's mouth. Ochulia sibi yakulaba mu papula za maulire sibi yakulaba wakuulira wakuulira wa ku Facebook ne mucheulire ko mu Kenyiri nyinyi nganze mubaletedde katongole omutongole matongole mega dose ku Delta TV tukole omusumba bobo mwetegereza omulaba ali ku milimu gye se omusumba soko vuze ku bantu bantu bakakasiba bakakasize dalanti yegwe katongole zeko na feno the route yetia wasengu kayeri analog analog ogena ne digital sema je vale we vale kunchalira tulimwa milimo bana minji okufuna ne basumba we mtu mbira owaye me bize nyo we mtu okufuna kumba sichangu na ye I think ndo zabantu kako ndi muntu mulonji sinze sikula ba mtabu siri muntu wa malala siri muntu mtoseko na atuko kulabange yagwa kutake chamu manyoli abantu abere singa kuba mugaga ni yeulira baze mbagala nyo na Delta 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 TV mamanyika to mulembe go tuli mumpia ne bintu ebize ebipia TV mpia mu chimu chipia chipia to musumba bintu nye bize byogerwa maso kale tuli ati na nabio mukazi bombade mukole mimi jamba ko chacha ya kuduka ko na vayo Atuna kutuka kuhine viliwo Tuwa galo soko tutangazi Chitufu na vio mkazi ya veo Ilamu ya veo Checha hao Ye bandi Jiali yaku lidia bandi ya revival bandi Evi ntubidi vienja galo soko tutdemu Checha hivyo wakati Walue bintu Bianyo zobu tagenda kwenye wala Na ye nabi Teyadu kabudus Walo chetu itaminzani Osobola kubanga obadde mukozi nokwatirwa mu kikolwa kyesobola kuogera nga kyamanyi nnyo n'ogambibwa nti ha girozeke wamwe tusooke twetegereze ensonga kakati bw'omugamba nti ddake wamu naye twa agruinga ne mugamba nti sijja genda ku TV yonna kuogera biki by'okoze kubande musumba na ye zimbandi yao bwe oje chatwala ne banga nga bantu te mukimanyi nti nabi yavayo wa chaba twalire banga kubanga chatwala kibade kitute kibade kitute miezi mukaga ngateri amanyi nabi yavayo kawala nga na bantu be chachi be nsumba nga nabo te bamanyi kakati joli abalamu yeke nyini nyini ye yejayo Na agenda maulire simanyi afunya omuzungu simanyi bangali na kogaye yeropa yeka ndoza omanyi ngabo mayika tonda bakoze abantu ensobi kubanga sachifulira nabiyo mukazi ono obadde naye nga mukola emirimu gya chachi naye abantu nga tebamanyi relationship ya we enkolagana ya abadde nga akumyuka mu busumba abadde nga omuntu akola mu ofisi Uma abadde mukyala vu uba muganzi uba muntu wo nti obesawa yonna akisere kitufu nga kituuse ujja mwanjo kati gwe kino kino anistikiri ali kati gwe kyoba otwala kiri nti abadde akola emirimu gy'ekkanisa nga muli ba mukwa ne banne bangi baleseeyo abadde bakola emirimu bibagikwasaganya ninga omusumba gwe njogera na yesa weno Kumanga fetifuli yako pastor njwa pastor mchala weyo. Chibuli nako. Ketumanya. Wesa weno mukamera wizo tuga matibandaye. Nze miaka je maze nsumba bichi bichi. Sina mchala nti yono katonda tanda munda ka. Anti akati. Kankubuze katongole. Walioko zembaga. Nyo. Mukanisi. Yempeta. Nyo. Wajukula nani. Mchala wange. Mchala wu. Iwaka iwa. Iyatugata. Iyavagata. Okwe kati gwe kirungi gutola nti gwe wavayo ambadde se kimanyi kakati nze kitufu kiri nti sigatti bwanga mpeta na muntu yena kitegeeza siwasanga
kati yao chikomya kati nabiyo mukazi umuvayo na yogere bintu bino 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 mpulira bya badai not even kubi uli ya kuwa mbida bino kumawuli nga agamba anti kwe ebikolo lwingi bio bado mkola achidja kuchi msungu uvawa sinza chimulumiriza nnyo neebo abanga bwati bwayogera wasubira okuba nti kunza asirise na yayogera ebyo ensobe beraba ni mugezi kubanga awantu womaze emyaka musanvu musanvu kati nomala nokera nogamba nti erye kyanzigeyo kugamba alo kye tuyita omukazi omusiru ama azadde abaana makago omusajja abaana munaana duano bye nalyo kagenda agamba bazadde benti omusajja ali abantu omusajja museza ameke nalabye nakagalo ko muntu kati emyaka musanvu emyaka musanvu suna munyumbe mu kitanda kye kimu myaka musanvu chokalo alabe bibi akati echo yuzo chile tamwengiri ye example gwenga bo yagadde kuti ni ya wantu omaze emyaka musanvu no gamba nti bali abantu omusajja akwata abaana simanyi omusajja akola bwati gwe n'okumira emyaka n'okumira omwaka ogusooka n'okwata omwaka ogwokubiri n'okwata omwaka ogwokusatu n'ogwokuna ng'era olaba alya abantu era n'ogumira n'obeerayo musumba ebigambo byogeddwa nnyonyonyo ebigenda maaso bingi nnyo nabbe mukazi yabayo yennyini n'agamba nti statement ze ezimu nga ziraga nti abantu mbubaje uwo mkanisa mbatuwala mkansoring room abasinga obunje mbukozesa ekintu kino kitufu kitia chidi chitia mwachi batukude mwachi chivari kakati chichie chigena mazo kati nza chensubira nti nabiyo mkazi wababu watu wayogera sika akazanti watu wayogera nebo abanga watu wayogera abantu abaze nsubira okuba nawe wali ezze ko ku chachi kabani abantu abasinga obungi muze ku chachi wange abantu wenkolera counseling njikolera katuti nga abantu batudde wali era counseling yange njikolera katuti kwenyine toyina room nti counseling chachi agasinga gakaya kati walwo na mauli genda labanti ega ino busengo kati wano buli rudda kakati omuntu omanyize fete tujja kubera basiru sisobola kera kumacha nenjogera ku mwana omwalo oyo nabyo mukazi sijja kera kumacha mwogera ko nti oba yakola kino oba yakola kino na ye kagende maso atana byogerira mwaka era byogerira bigwe bwana yogera bingi kimuza kawale ekyo Mwetosa muza kawala, choka toli muza kawala. Wajani yetu wana agama msore. Ate madina. Msore dali. Ate madina. Msore pasta. Madina tiyakoma wo. Ine yetu wana tinga soka kukira binji. Ine ya yogira binji. Tiyakoma wo. Sitigiza ni ya soko yetu wana. Anti umuganda agamba, anti mbwe bogole nyo. Waluwe minibia yogira binji. Teruma. Waluwe echaga mibuwa. Anti waluwe kupanga. Mwoyaga lukweza. Muto. Bena na misinga. Nino kuata nese, sente milioni kumi. Nozi huo mchala. Mama na maji. Bamita mama na maji. Mama na maji. Nungu kuata milioni kumi. Azitwale, mwazwe bena na misinga. Afune nyumba, akolechi, munga kwa ya gana mweza. Mwela yeso kwa machi te wagena na kwanju na kui. Mwa ino kusungu loku wala ya sini kani siye bawa. Amkutu teko. Okay. Ichirichiti. Wazuru tala. Kakati ensonga ya bena na misinga. Kabe ya sinikani. Bawa bena na misinga ya sinikani. Mwemwe ina katongole mubadde mu manyi nnyo 100% ya sinika. Yajja kumpingalinga mwana muto. Nga nembera sinunji. Ya sinikani ya kumpi alinga kulide mikono jange. Nenso kumumanya natuko kufuna mule emirimo ku NBS simaye bakati aliko soloti enso kumumanya ile pastor iganze na promoting anyo ya sinikani si yalite mumanya bena na misinga kumpi na yali nga kulide mikono jange nabyo yalekawo bena na misinga
na agende South Africa. Nga musindi se kumulimo je kanisa. Na biyo mkazi. Bena na misinga yali muwala mutendereza mu church. Ochulide. Nga tulina yao. Atendereza katuti. Mu church. Era njagala okutegeeza. Nti bena na misinga kumpi alinga kulide mu kanisa. Ni batu uko kulabagana nani? Ni Yasini Khan. Lwaki sali nya ku mukolo gwa bena na misinga? E kanisa yali emanyi bena na misinga. Ngere mu manyi ngo mu lokoli. Atendereza ku katuti. Wachulide. Bwe batandika ku datinga ni Yasini Khan, nga Yasini Khan akwata video mu kanisa naye nga ye musilamu. Wachulide ekintu ekyo. Kakati ne batandika ku datinga ne batambuza mu mukolo gwa bwe gyokwanjula. Nze nasookera ddala onokiranga mu kanisa nti bena na misinga bagenda kufumbiriganwa ne Yasini Khan era entambi ezo mu kanisa tuzirina nga njogera ekintu ekyo okiwulidde kati ne batandika okutambuza omukolo gw'okwanjula bena na misinga n'atakomawo kawaala kutegeeza kanisa mbutongole nti bannange ngenda kufumbirwa Yasini Khan. Ne famire ya bena na misinga kabe nabbi wako ngali nyakatuti natategeza kanisa nti bena na misinga agenda kwanjula era batu ko kukolo mukolo gwo kwanjula ngati bawandise ya decade eyito omuntu yeno kuva ku kanisa obo kuandika ngolo bonna bachali yewo ngali bali yavuddeyo ibonanga bachali yo nenga era ne revival band bakola ki mwebali nga yadde ne kadi yite kanisa namba nge kanisa mbutongole mujje mubereyo ku mukolo gwange ogwachi nenga bena na misinga sente za mtu usawo okumanyibwa kabe no mulenzi we zavanga mu kanisa katinga bachi bakolejo kakati bajja ne bayingirwa mu ekintu nti obe kanisa enzo butakala obutakwatagana na kintu kya buyisiramu ochulide kakati nengeza ko kutuma nabbi nga tigamba bena na misinga ajayo gerekeri abantu wadde kale mukolo kugenda kuba gwa buyisiramu naye ajayo gerekeri abantu afukamire ko kubanga ali mu church mu yatenderezanga ajafukamire ko ne katuti ategeza abantu mbotongole ngabo yafukamiranga katuti ngabayita bane muje tugenda mukono mu kivu lwekiti muje mutwagire tugenda kola bushobweti yafukamiranga katuti era ne bena na misinga yawangulako ekibati engule eyekibati awadi ekibati mweno music whatever eha yajiwangulako bena na misinga yafuka miranga katuti ngabategeza banange munonde era bo yawangula awadi tuine ntambizo na bena na misinga ngafuka midde katuti yebaza abantu okumuwagira naye bo yatuko okwanjula okole mbaga te yakoma mu kanisa okutegeze kanisa tibanda ngenda kola ki kakati gwobola bachandi bade kya buvunanyizibwa nzo musumba mulamba okulyamu ekanisa olukwe nebanda banga ndi ku mikolo nga ekanisa teina kyejimanyeko ekyo bakiyita bwa dictator amawulire gatugamba gw'omukungu nti wali tomwagaliza kakati nkujira nkujira ku last moment embaga yabwe yali eganya omukolo gwa gwali kuganya Yasini Khan tasobola na kyegana yajja ku last moment nangamba tata wange siganye tulina ensobi ekanisa tetwaze jitegeza mbutongole naye gwe tata wange nina nentambiza video Yasini Khan ngakola ki ngangamba muzeyi nkwegayiride ebintu biganye netaga ku sente netaga obuyambi nakwato obukado ngatwenda gwe buziza nga sina gwe nebuza ku nembuwa Yasini Khan nga tanka je batu ala mukwanjule mulemi nebintu ebire bigendirwako netulo obukado busatu chokate notali nyayo nkujira ku last moment tonight na misinga Yesu tulane sengawe ni baje wange na misinga nafuka ngenchagwe mukolo nga nabo waluwe ekiganye almost mukolo gwabe gunana gwe investinga mu bukado bugenda munana nebikolwe byakola singa nalino mutimo bubi nebikozesibwa ku mbaga byenyine byali byange TV screen ezali ku mukolo zonna nze nazibawo kugamba waliwe obagalize ne motoka Yasini Khan je yatambulya mu kugenda okwanjula yali yange. Kakachubula nti abantu boogera ebintu naye kati bwe batandika okwogera bano bannabbi ebyo byonna musimanyi nali njagala muto zino sente nga tibazoogerako
obuyambi bwe na contributing embaga yabo manyo mukolo gwabo okubaawo lwaki tebagwogerako singa nali sibagaliza ne moto kwa sandi jiba wadde emmotoka yatambuza mikolo gyabo jona n'ebikozesebwa byonna kazibentebe byava ku church kakati nze problemu ya yalinga wali yali wali nti tibatwala buvunanyizibwa kujja kwogerako eri ekkanisa ni baba buulira kati nze nga nange ng'omusumba mulamba sisobola kulyamu kanisa lukwe ekkanisa erinaba kadde natuuka n'obbagamba yasinikani mukwatagane ne Bena na Misinga mugende mwogereko n'omukadde w'ekkanisa kale abamanye ne mubanga timugendedde mu kiti kya bulokole kubanga nze yiga sisosola madini naye ekkanisa ebamanyi ng'abaana baayo n'omukadde w'ekkanisa Njulia Eseza tebaamu miitingako esebo Yesebo. Ebya bena nga tubivuddeko n'okwanjula na kina kyebya bena byali biwedde. Mawulire gabeerawo tuba tuli awo nga mawulire gakuba. Nti omukazi avuddeyo agenze mu kkooti omukazi ono agamba mbu wamusiiga obulwadde wamuzaalamu omwana era yali counseling mu room ne muvaawo ate nga tomuwa buyambi. Omukazi ono Yesu oyinza okuba omumanyi tibayaleezeeko mu kkanisa kiki ekiriwo tubagala otegeera okay fine omukazi omumanyi yajjako mu kkanisa omwana ogwo gwayina obulwadde gwe wamusiiga kiki ekiriwo kubanga mutuufu nange natuli ku TV nendaba amawulire nkulaba ogenze mu kkooti nenkulaba ogenzeko ku poliisi naye nga si kugaba ne batatuwamu ku interview gwe kutubuulira kiriwo kakati ekisookera ddala mawulire gaze gakontana ku bintu bino gagamba nasisinkana Brenda Nalubega mu birigumu nali sindaba kubeera musumba nga sinatandika kanisa ekkanisa nagitandika biriena okiwulidde amake gawadde kikyamu nitugenda 2-5 biri mukaga okiwulidde nali ngenda kukola olukungaana olwe na kivubo 2-7 okiwulidde kati lwali na kivubo 2-7 nendabaani gundi Brenda Nalubega nga bamulese ye musumba Kyebambe mu meeting y'abasumba 2-7 wali ku Glory of Christ nga bagamba nti omuwala wono ate Brenda Nalubega sige gali amanyaga matofu ekintu kino katongole kyali kisetinge kyali behind of pastors nga sinabana kukola linnya ngensite nabana kuntegeera nnyo ngolu batandise okuneeralikira kubanga ntandise n'amaanyi mayitirivu okiwulidde ntandise n'amaanyi amaki amayitirivu kati omuwala jyati ajoli kakati nti nkujira kakati omuwala yali yeyita peace manyi whatever yeyita peace aningirinye dalia kinakole like that peace chomwa like that lokuba nti nkyera bidde kati ngenda okulaba omuwala ngajja naye nga kyenzijukira nti omuwala oyo namulaba ku 2-5 kubanga nali nfunyemu okutataaganyizibwa byamaka gange mu kiseera ebyo salina nnyo na kugenda wala nnyo na byamaka namulaba 2-5 2-6 kati nga bono meeting omuntu tekyatwala long time yali mwala ng'anyirira naye nga omuwala ono omanyi kye wayita okulaba nti okusinkana omuntu omwezi ogwo gumu nga temuyombya temukyankalanye bwe ngamba okusinkana omuntu mwezi gumu nga temuyombye oba kitegeera sijja genda wala nga temuyombye kati tugeze ng'olwaleero luno nga temuyombye mwawukanye bulungi temuyombye temukoze eki enkeera ogenda okulaba musumba muno nga kubidde ngaga nti pasayiga jankusinkana nawomusisinkana nagamba pasayiga tufunyemu okwemulugunya entambula zo si nnungi nti kikyate nti oyina omuwala gwa reepinga kunzaana n'omufumisa n'olubuto kunzaana nti waali
ulunga diri ya nalubi katibali kuzisa. Mm-hmm. Kakati ni mugambani. Ulunga ba mkwese mkasenge kabwe. Ngabo notula wanonomu tumo office. Aha. Mm-hmm. Niba muhitayo. Niba muhita na hata niko kweka abia maziga. Ina experience yo kweka abia maziga. Mm-hmm. Gwamulaba. No urira chisabambi. Era chovulanti ne mukoti yonna akola katemba ni yetuza muguluguda ati kati mwabalabi mune mutere muchawe nnyo bubi nnyo pastor yiga aina gundi eyo alina experience muchitwe ni yetuza ku lugudo abamwewesa yo busente ne yena kwaza bagendo muita ngakute yena I was shocked ningamba ye omuntu gwesina yomba na ye omuntu gwesina vuma. How come? Kabasumanti wundi. Kakati ngendo kweto olore chintu chino. Ngaba sumba bebase tingo mwalo ujo. Ajejende. Ochulide. Ilaba atandi kila ukuvoru. Bakweka blender. Nenda atandi kukuli anga bamutumi ya blender ani. Nebrinya ya blender nalubega na liye kangira maudiri. Nga siri manyi. You go get money piece, whatever. The dollar switcher, you watch your money like that. Just you name the joker at your piece. Njaku Maria can soke, Ntinaria can get a muchi. Come back, I called you one party, second your blend and Narweka. O Kono, na image young and Tiagade, Mugabe, Mune never to know your Muaroyo, Tabanga, Komuganda, Mwana Muala, Munyarwanda, Amanino, Nyarwanda. Echo kupanga nti no Muganda. Aha. Wayagala ne Muganda. Kali kako Echo kupanga ngabaka bayogeza ko kuteka onti ne kunti mayagala Muganda. Muganda we. Tabanga ku Muganda yo mwana mwala. Nika kukuze guma mwaga. Katongole. No muzala mwe. Anti kakatika nkuwe chokulabirako. Nkugambye nti okuva luba amuleta mu office okuvulu. Saddamu kulaba Brenda Nalubega. Gubaita Brenda Nalubega na mweka angira maulire. Mwadiru buto uruwa msumba higa. Nukumuzaramu. Gwarula bako. Aha. Muma ulire. Unumuwa na jari. Gwariola vieka maulire. Nga na Brenda Nalubega yeti soru buto. Mkoti te mwana te yaja. Gwariomula vieku mkoti. Mm. Gwiru wachibu wajia mkoti talita mwana. Kakati waluwa katuongle vintu vya tutisubula genda wani. Kakati mnivagama mwumusiga siyo. Anti kakati soketu eboze. Mm. Kakati wechiba anti na musinga na bili musafu. Mm. Yeah? Mm. Kakati inti ukatugeze nti na msinka na bili msafu. Kankuze chibuzo. Mm. Katongo li nkusanze nobu kade bu. Mm-hmm. Chitegezo li nobu kade. Mm. Nenzi jano nsigo bu kade. Mm-hmm. Katatenze ni nkusa uko kade wa. Oyinzo kuleta ansa nti hati nze ni na sente na ila bidia. Niyo ya gala kungamba katongo li. Buli muntu ali atali na sente. Buli abufuna inakubela watu miaka msafu. Ndozo chiraba. Kati kankuze kwa inasiri. Obanga. Kasima nyibabi jawa. Era dwaliro kyeri afulumya ripoti. Aze nzi katongo lina katonda wange. Tuweta kakwekebeza. Sidanga nawo nempulya buzibu bwonna mbulamu bwange. Tulwalanga. Iye ati nja kuswaza ensi. Lumoge ende wekebeza. Nina ne results. Ozino zi. Yeah, if you want to go to confirm you go to Dr. Elisa. Dr. Steven Vincent. Wow. Eh. Ali mengo wano kwa Lisa clinic. Toyida dagala lyomira. No miradi aji. Kati vizuri vichimi bagama mbu inasirimu. Ani hati neunya no kwe unya abandu. Bokera kumacha no yogero mtu. Banna ange no kare nzi sija kukira bienji. Mm. Bebaga manti ninovu wa dene. Emu nangi. Gwomuto kira kumacha no yeyerezo mtu. Ntia inovu wa dene. Bota kebede. Gwebali kubadja mumbao. Hati ya mtu wage na nivauli hati ntinabiyo mkazo ya lwala lwala uusima ni mtu wala mduwa liyo ni waloza inasirimu. Katinabiyo mkazo. Ya nivagamano ganti guwa musi. Katinabiyo mkazo inasirimu. Simani mbetu huli ze. Nzo maisi sobo la kuono na mtu. Hmm. Eh? Hmm. Nkutila unubu kadi, nubu kadi. Tosobo la kusanga. Pozi. Intambulaze katisizi manyi. Ina kato. Omwalo unukoti ya laze wama uli ni galaze Nti wasoka nukilizo kwa ye mituwalo kuminetano Atino mwale mweza ni wawaya abili mwetano Katate juzi koti negama waye mituwalo chinana Kati juzi ya maule gawani senegalaga Nti wageze mkoti no wagambe zo sente nyinyi nyoto zisobola Chiche chidi yao Anti wakati olio seno chibuza Ngeza kukulaga anti Brenda Nalubega Teri ya laba lubuto lwa Brenda Nalubega maulire
teri alaba mwana wani wa Brenda Nalubega. Ebi nsonga zitu kama koti na weru. Mubiri musanvu. Kati biri musanvu nsonga ya DNA. Yalite naba kubera common. Ngatule vudu zichigambo DNA. Ngatule achina kuyi wadechi. Idea. Ochulide. Brenda Nalubega jaja na mwana. Na mweka angina mkoti. Tio mwana uunu. Nga muyonsa nukulachi. Numuyonsa. Kati nalina aba sumba mbiseri. Nibanga ni hiji ganti. Obanga olabidia na mfuzi. Olina aba antubanji po olabidira. Nti obanga kuti mituwa lukumi na etano. Duwachi tutu ya nanomu ntono. Obanga mtu okira kumacha nolonda nomwana kukasasiro. Odokulachi. Numu labidia numu kuza. Nga si mwana u. Kakati wabale iso mwana nti uo. Tuwa agala agrimenti. Tuwa mkuzi sa agrimenti. Kumanga nze higa nane system mu church. Ngamba naba kuri system nganti. Abo boli no mwana. Nga chita uto mwe kakasa. Nga chita uto mwanyo dauti ingo. Nzo mwana uyu mpe. Kumanga nze higa nane chisandi mtu wabana. Nina abana baba ganda bange. Nina abana binonda mivasudene kasasiro. Nina nivajoli naba sula wa mu church. Nitulonda nitulabidira. Nengama nti haka kati nti okwerewe mkana no mwana nti. Okumala we chintu chinuti. Kubanga DNA embisere bya lite naba naku. Kola chi. Mubiri musanvu DNA ya lite na jachiri yao. Nga tuwali ya badi chufu naku chi. Experience. Biri musanvu. Kakachi na vangu nitumukozi senda ganti. Oboga mati umwana wangi. Tukola agreement. Tinewe ndiba mfudi. Alina kupa umwana wangi. Umwana wangi. Kwenye ntie kale kale. Netujukola agreement. Nenga tika tugeenda kuwange mitu wala kumine meka. Kumine etana. Katine ya kuyamba hii ni ya tibu wabama mpade no problem atika tinza banji benda bidira urugutoso wala kira kumachana uzalo mana ni inga sigu wa mzala kakati nitu andiko mwe mituwa lukumi na etanu mkoti wa nekoti ena wero netu uko mga manti toda mugenda maulidi ochulidi boboli nobu yambi bwona jangobu liye koti yawa yawana kakati ndagano tuwajiko langa lero nga bamu ganyo genda maulidi tuwajiko langa lero teri kudamauri enkera twamulaba mubukedde nga kutene ndagano iga yakirizo omwana amakuru gache ekintu kyali nti kyali kisetting embisere byo nga kiri mu abasumba nechi 10 na ngati kala ateba naga wandikira mwaka ne tutandika kuteka nga yo sente nabwo ne mitwa 10 nechi okuva 2 muzamba okuva 2 muzamba a omwana ya okuva 2 10 kubanga mwana mbu ya muzala biri munanawo biri munanawo iranga agenda mufida ne tuteka yo sente zayagala enkera ye muntu kwa uliye mukoti wano enkera no muulya wala luli no muulya ku police luli no muulya ngabwe mutuka muba mwagruinga naye ne mumwa sente ne zita mumatiza kati ngalo chite mugenda mdi ene mukebera no mujja kulu anti ku government biri musanvu dini e yalita neba kuba yo kitegedde ndozo kitegedde bulungi aha kakati okute mu biri 10 Nituwa ndiko kuteka nge mituwa lukumi na etanu wa. Enabweru. Kakati. Neskulu fizi. Mubiri kumi na ebiri umana mbonga. Tani so kusoma. Nenga numana tetumulaba. Tasobola kula giri na Nalubega wasula. Nse ndiwa nusima ino wakulachi. Kakati mubiri kumi na ebiri. Nagamba umana atuso kusoma. Koti enabweru. Nagamba tuwedira umana. Nitukirize. Nituwa ndiko muwasi skulu fizi. Nenga tetula banka slip. Tetufuna report. Omulamuzi w'enabweru natuwa order n'agamba teri kuddayo kusasula school fees okuleka nga lese banka slip up to now Nalubega taletanga banka slip chukanga sente ziwade zigi atenga sente zituzimua amakulu gacho tayagala muntu yenna kumanya oba omwana asomera wano kati omwana bwataba wakiwani lwaki toyagala kuleta banka slip mu koti kakati nonkulaga lwaki bituuka mu high court kakati bagenda afuna baloya abayayi batekayo ka application enabweru nga kawakanye mitwalo 15 buliki bulizempa nga bagamba zina kuba mitwalo 8 okumanya ne government ya feneri nechizibo ne batambuza application iyo nga fete tumanyi mpaka mu high court fenga tetumanyi nga nekoti enabweru tetubuli atenga sefe sente mitwalo 15 tukanyaziwa enabweru mu koti ne baziri sivinga atene Nalubega yenyini nga agende enabweru nazijayo ne nga tayogera nti sijja zitwala kumanga walu musango guliwa mu haji koti okitegedde kakati decentre ngendo okulaba mbandi mu counseling nga gayi yajja yefudde ngo mulwadde
bamusitu debate olwatu kamaso ka nga judge baluwa cha court nga gamba ntimva mu high court bakututumi obanji bwe miezi 10 emitwalo 88 buli mwezi tebatu serving ya de kibaluwa chonna ekitulagira kusasula emitwalo 88 buli mwezi cause for what ne baleta we fujo mbubagala kunkwata nina amajega nge ku police ku church nina abana bange baba yisabu binyo ne baba kuba ne bagenda atenga tipamaze na ku reporting ku police yawa yeka government yetu waba 10 kuba abatezi ba bomu we batega mu bantu ku bantu tuza abantu banji okitegede kayakati ni kuogera ne balo yabange bagenda okutuuka enabweru nga bayaye batambuza application nga tebatubuulidde kyokanga ne koti enabweru tetubuulira nti waliwo omusango gutambuzibwa kati baloya kwe kubigo bakokoti ne bagenda mu high court netwa date enakuzo mwezi ezogenda yo okwe reporting kati bano ababairifu olwobusungu bwe bagenda nabo ngenda okutuuka mu high court nga olwobusungu ne baleo kabakunganya banna mawulire bonna bonna olwobusungu nga bakikozeso ya habalage tikaba swaze pastor yigali okategere naka no muchala ne ba no bamuleta nga yinali bwati nzinali simenti yembera kubanga tuina ne baluwa zonna ne risiti zonna bulwe yalwala nga twasasulanga amalwali luganna lubega era njagala okutegeza katongo lisinga twali tetulina kye tukola mu high court ya usandi vuddewo nali nsibira luzira naye court yalaba obujulizi obwo bwonna negamba abantu bano bali kechi cha kati kubyachi ebyomwala nalubega anti kakati process egenda maso twagala mpaka nga ne DNA ekoleddwa ogenda kiriza mugende ku DNA ne DNA enjeta kubanga manyine bwafanana tayinza mulaga omwana siwo njaga baba wange nga nchebaliza mukama atoka kuzala dibo mukazi tomaye kati chovola manjagala ne DNA ekoleki Cho gamba nti mukazi sumanyi sina chikugambako nkugambye olede namumanya na ye erinnya lya Nalubega dinalisimanyi naye nkulaga ne setting okuva wa kati kusaawa eno tuli mu 2015 bagamba namusinkana 2 gye myaka emeka egyo 14 naye kati bannamawulire nga womanyi ne TV yaffe eri gye ntera okwogerako eri ewulire nako lokuba Delta TV yatandika ABS TV yajja Solo TV HTV zona zuze kati TV ya feriyo atoa ne TV enkade zimungazi NBS bani abona nabo bali ne kizibo lwa TV mwenem kati olutalo duliyawo kati ovula bakiranga nnyo ne bagala okono nambu pastor iga bakiretanga ekya kapeninga recently pastor omuntu gwe bazimbira kama wulire wa miaka kumpi 8 kati kwa tugeze kale tetuganye bwe kiba bwe kitonegwe katongole ebintu byo wasokeramu obulubereberi edda ngensite nakumanya nti buli muomunga bagenze kujayo byasokerako ngensite nakumanya tugamenti kogani bakisusuta ne bakireta mu kisera kino mu mazokole erinya aha ne bajjayo ne bageza ku kibono ne erinya lya pastaiga ensechi awe TV ya pastaiga Naba delita mbagamba mwerinde katongole tusanze challenge fenga abasumba tusanze challenges nyingi abalokola basinga obungi bote banakimanya abamu abasumba tebanakimanya bamala gogera kati nina no mwana gwe nalebe bagamba mbadije mbu yali muyimbi wange naye namuzala mu mwana naye kuzala mu mwana kati olaba nti tulino we kitibwani Franka Kashumba yayisaba wala buli muntu yena yigago yakola ke bikolombero bwe yazala mu mwana kati bakafuna bameka Golozo muliro kampuni yenu eyo lupapula ne TV yako
omuliro gwerina namanyi gechitaddemo kwagalo kono nayiga singa kati abana erina bameka era bwegamba egena nereta kauli aba wada bavuddeyo abalumiza pasage okolanga balese nabyo mukazi madina ani abala ne bobogera bogezi mu bigambo ati madina ne bamwogera kuyiwa mwagala ku kati madina kati yafuse mukazi anti madina yabaswaza nabagamba nino musajja wango kakati problem jetulina nti pastor yiga najja ne promoting abana kati obulera bw'abantu abamu ba media bubu ba wantu buli mtu gwenkwata ku mukono baba mwala aina kuba mukazi wange kakati basa ninduga nabo bakazi bange kuri sofa senabulia yali muyimbi hasa ninduga umaru mwanje kati pastor yiga babino benda bikusa Eric Mugwanya kulwachi tuwasa okuwasa umukazi ubiri naye eh anti bagamba zimba nene Orugero oruman zimba nene takuyamba ko katoyagala mpase oyagala mpase a oyagala mpase soko mpe yawo bukaddo butano guyagala kuwasana se atemba ge koleba manyo acho ina yo girlfriend wa mukazi gobera wote hanzi ni naba nanga sina bakulokoka eh nazala bana eh nazala bana lwachi musajja mubalira abana lwachi atokao okay mchichi racho boza katongole kama ndi badde nkusaba undaga bafiri bave mu Uganda ba pasta bafiri kubanga kakati nga watu ndi abantu kati bazo kwa abantu basiko uyu baroza oli mfere ndiere bintu byokola mu kanisa tebiliyo abantu bajja mu kanisa yo ne bawo ujulizo mfu point of information nkubuze oza chichi wangaziza programu yo mega dose abantu nga bachajira abantu bakulya mazima nokubangwa onyumisa nokubango babulira ebintu bikola ki ebiliyo tosobola kufera abantu mwaka katongole nokwato gwo kubiri nokwato gwo kusatu ngati banna kubuka umaze miyaka ekamu busumu ndi miyaka 10 balozo fera emyaka 10 ngofera abantu nibasigalanga bajja emyaka 10 nova mu kiwembe noda mu kanisa nova aha no kakati njagala nkutegeze kati nalaba kiganda kanjogere ku kiganda njagala tuteke mu kaguli kiganda ne pastor yiga kufembya ne mufere kiganda ali mu myaka amakumi aga abiri mweta aweza ne myaka makumi aga abantu achaba sumbira mu kibati wali mu kisenyi lwaki tazimba kanisa Neta kusete tazifuna mbantu. Lwaki netazi? Abantu tebawaayo mu kanisa ya Kiganda. Aina ready. Alina asiba abasondesa sente ezokuzimba encha neggulu. Na yenze ndi Kiganda mugeni mpula ajja kusanga. Teta kizinzi ati muti akoje. Oh chulide. Kati njagala ajja kusindikira. Njagala kati kufembia ni mufeko. Ajja kusindikira sana. Ngambi mudiza. Kakati labayo. Njagala tukompia linge Kiganda ne pastor yiga. Ani mufere nza abantu baleta sente za point of information and point of information nza abantu baleta sente zange mu church mbazimbi de kanisa erisrin 1 side ya maina kalina from ka from 10 ne side nda ina kalina from nya side nda sia kalina kizimbe kiri wali kulusoziwa kiri wano kulusoziwa e kawala kati abantu ebateka sente zabwe balabawo siba siru Nzi gwali uri somye ko maule nti pastor iga ina maka gazimbye tubiri lulamba. Ye byo sura. Abantu we ko lindo sura. Nzi suri ya dana ku church. Tuna zimba maka. Sina zimba maka. Kati wonota andika maka. Anti nasubiza katonda wange. Nasubiza katonda nti nzenga sina ba kukola bintu byanga kwagala kwange. Njagala nsoke nzimbire katonda nyumba yi. Era choliko. Era chendiko. Nzimbye kanisa kwe kuli ne somere lya amanyi. Kwe kuli ne TV eresa amanyi ochulide delete ye delete tusinga ko twino ko kiriza eh etusinga ko ero mugaga ntake mugambe nsima byakola era mugende njala kubala njala kubera mukwanu gwe Ochiwalide kati kiganda abantu abasumbi de miaka 10 aga ali mu kibati tazimba kanisa ya mukama oyo mufere number 1 uwo kubiri kakati ne chira kakande mufere ni kakande mukwanu kakanda agenda kuzimba nige chibija chikusoka mu
ali miaka nokusoba agenda bugenzi na agenda bugenzi atumulala kato ya gani ndeka katongo sasa za kuteka basajja ba mukama ku mizani ndeka basajja ba basajja na bamba kuteka nyoku buzi nti ndi mufere kato walu pasuna onani abatwala bune ya gambi mauli de nti aina ndi bakunonyereza ako ani serwada serwada ah serwada tumutwa bajja kunonyereza ako bose basira kibajja kuko ba musumu busumba baze bagaye bajja kuko ba musumba anti linda ko pasa wangale nako busumba sewe kati pasa serwada simunenya naye be bantu betu ekitiibwa ngaba kitaffe mu bulokole okyudde sisobola mwogera ko bibi musajja wa Katonda kyakola kitegeera naye lwakuba nti ensubi jenjagala mutangaze muntono nnyo nga kitaffe okyulidde nti kaabe Serwadda nze nina omuntu gwentendeza yali mpasa mani mitala mitala munnange muntu wanjawulo najogerako ne mitala maso ku maso ati mitala yanjagala nnyo mitala atasobola ku brushinga lwacho okola boti ne boti kakati Serwadda musajja wa Katonda naye ensubi gyalina agendera nnyo ku bigambo by'abantu tatwala kati nze bukyangamba wo pasa Serwadda wo mundeba tampitanga ningati ya kutwala siri mugundi ye nze nange nina sebo chachi yangi ntongole eri registered to ine ebi bya ba pasta ambo atwala ba pasta eh ninga Serwadda mukiririzamu kabe kiganda mukiririzamu wadde muyiso mufere ne yinjiri ye nunje nyumira nyo ekyo lidene azimbire mu kamati ekanisa alimi ate ku kati kabe kiganda kiganda bwakira kumacha na agamba yiga mchamu kiganda tatwala nga buvunanyizi banga ba kitaffe mu Katonda kabe Serwadda teri yali atutte buvunanyizibwa nampita obakwita n'ugana teri amazima ga katonda muguru yababuuza ebintu babuuza katumuyise sewo yera mubasumba abo teri musumba n'omu yali ansisinkanye nangamba yigalwa chokola boti kakati kya buvunanyizibwa okera kumacha n'osalira omuntu omusango nga tomuyise bobanga gwe kitaffe mu Katonda nebino bene bibadde maule teri yakuyise teri yado musumba n'oku nze yigasiri mujemu siri na malalo laba katongo likusobodo kusisinkana kati musumba kigwe nyinzo kusisinkana musumba kya nyinzo kumpita na ngamba yigajangu njogereko nawe no. Kubanga nze nzikiza 100% Bible egamba nti ekyuma kiwagalwa ki bwembanga yigambizayo ngambidizayo mu bukyamu Bible si kyeragira musumba kye yali ampise nasomera olunyiriri nti pasa iga Bible yeragira kusonyula boti ne boti. Nange ne mulago obunyindiri bwange bwenkozesa bwe buba bukyamu na mpabula musumba ki. Wemba dengenda wenyini. Yeso wole yagambye nti nayita yiga. Wemba dengenda wenyini. Bijibyo zayo. Dogo. Bali bakulozeko. Ah nize. Nine experience era nga sinaloko kana linchi isemu. Ne bakuloga. Mukama nanda. Amanyi wagajja wagombo bizayo. Nasaba mukama. Nagamba. Oina manya kabiza nze bakubira byango bizaje eh oina byola bawano omanya katongole point of information oina byonda bawo eh chichi oliko mutugo okuwaye oliko lutwe lwokuwayirizibwa tebakuwayiriza mbo okutakana chitali chitufu msajja watu kati ogwo moyo ogwo gwokuwayirizibwa gwenjagala okuzaje gwava but I'm very happy katongole anyway, eh Revival band ya komawa. Abasinga obonja bali abali revival band. Eh. Yalimwa. Nga bwe bagamba ti yali mwangu. Abasinga nayogera ko nanga bagamba na bi na bya yebu balingi ayogerera ayoloza tunayagala pawe. Kisinga cyo cyanda muranga.
Ningamba ye nabiga ya muwasadi. Echeche buba. Simanyo bachicha obacha kitofu naye nga chenjagala okutegeeza nti revival band egenda kudira oddala mu manyi era twazemo tujitongoza egenda kusoka okubanga ekulemberwa mu kiseere kitali kigere kitonotono egenda girange ekulemberwa Asani Ndoga ne Madina bibuza inaba yibichaba eh badamali kiraba abana bonawe bali damali achali Eric Mugwanya bona bana bango bachulide ne Umar Mwanje bona ne ba Fred Mwanguzi bachaliyo Beck Brizoni bona webali nsoko kwebaza abantu mwena banda zokwagala nti abantu bakera saa 10 neki kujaji ezyo kumacha ate ko tubira ba tulaga ngabayimirira nokuyimirira tibane batudde kati abantu bona si basiru abantu bona balina magezi basoka ne bebuza nti ne Deluta TV nga yava kuyiga Neche neendele zonu nga yigazimu vudeko. Niru wachi kampani ene emu ne TV yako. Biebile mede kuyiga. Usanga maina chibala ba. Ndoza. Chachi akura. Nga Deluta yote chidaba. Hata. Kati walua basingo ba investigation. Nga ba Deluta muno onyeleza. Abana bange banga mantubulwe balaga. Abana ba Deluta babao. Bulwe balaga. Nema ambiwa wale nyona ukutuwa galanga ABS TV. Nedele tanjagalize mirembe. Egende maso. Tuguse chintu chino. Mkama bawa mkisa. Bwati abadde Pastor Yiga. Elanga butelevu ndozo ulabie. Bionabiona abioge debu. Lichimucho nachi kuburi de. Jakala ukubwa galizwa ebirungi vyerele. Katugene maso ne mega dose. Nebila abinyo bichaja. Bwe! You done no say. Pandosh! Dosh!